tugamba nti egenze. Tuba wa tikiti, tulajana, na inga tetulina kuyambibwa. Inga tetulina kuyambibwa kuna. Mkwaniriza gowe nalaba Ugandan lifestyle. Natera, tusobodde okunoonyaako ku mukyala Doreen, eyava mu ggwanga erya Saudi Arabia. Nonno, eno yavaayo oluvannyuma lw'okumutulugunya. Tulina bingi nnyo bituzudde era bye yatugambye. Omwabadde n'ekyokuggyamu olubuto. Twamusanze awo erugazi mu paaka kupi ne roundabout. Mattu ng'ennaku gy'alina y'amaanyi nnyo. Olwandabyeko wano yaba tasobola kyebeera era bw'atyo yatulise n'akaaba. Tino yonna pakinde yagala okuyiika. Simanyi nati nayogendeko n'ennuulu eyali ejenti wange n'agamba nkugende mantwale mu ddwaliro. Gabadde maziga meereere olw'ennaku gy'ayitamu n'okubonaabona kwatambulira mu kiseera kino eno. Kale neegattaako tuwulirize emboozi ye ate tulabe ki kye tuba tusoboddewo okumuyamba oba okumuwa. Gobe na wenna asobola okubaako ky'otuweereza tujja kuba nga tweyanziza nnyo. Nammwe mwenna abali eyo nga wandyagadde okusala ku mubiri obeerenga segawa abaamulaba ku ntandikwa ne kati enkyukakyuka gy'afunyeewo. Era osobola omukoonako n'onkubirako n'ongamba munnange nange olubuto obunene bumazeeko emirembe. Ojja kufuna eddagala eritalina side effect yonna ku bulamu bw'omuntu. Kale n'okugoberera byonna bye tubeera tubateereddeyo wano ku lifestyle media. Nate era njagadde nsooke mmanye embeera mwannyinaze muganda waffe Doreen gy'alimu. Era mu ndowooza yange nze mbadde mmanyi nti mu kiseera kino eno ali Mbale. Era neewuunyiza nnyo okumukubira essimu n'enkizuula nti tannabatuuka Mbale wabula ali waneeno lugazi. Omukyala ono bambi embeera gye yayitamu mwajulira emabegako nga yatulugunyizibwa n'obulamu mwe yali atambulira bwali bubi mu bbanga erya wiiki ssatu lye yamalayo era nga yagendera mu kampuni eyaluma. Eyaluma ye kampuni gye yagenderamu n'agenda bambi asobole okulaba nga akolerera abaana be abafunira ekyokulya. Kati naakomawo nga n'ekyokulya ekyokuwa abaana takirina. Naye ate kyewuunyisa nti yakomawo ye kenyinkenyine ng'omuntu ng'obulamu tebuli bulungi nnyonyonyini ddala. Kale mpozzi naawe ali eyo ng'olabye n'emboozi kati mu kiseera kino eno twandiyagadde tufune solution amagezi ku butya bwe tusobola okusolovingamu ensonga eno n'omukyalo n'asobola okuddamu mu bulamu obwo obweyagaza bwe yalimu nga tannagenda bweru. Maama saizi okusinkana kati mu kiseera kino eno nkusisinkanye ng'olaga oli musokusi mu ngatto ng'ate oli mu masiga ondabyeko wanerugaza okulawo ki
Oyo mchara gwenya mbaka untula ne mfumbira akatogo. Akatogo. Akatogo akeje misana oba. Na embade na akagenda una akamala we na kusatu. Eh, wakamala we na kusatu. Na kusatu. Omulimu anonyeza munonya. Iye. Kati omchara oyo. Oh, na kusatu zo akamala we. Mwateseza nta ina kusasura sende mnaka. Biri bitano. Enkumi biri mu bitano. Go muzitu owaba no mukaga. Nkumi biri mu bitano. Mulwade. Kati obera wo lunaku lulamba. Ne da paka saa 10:00. 10:00 mwezi oluggulu. Kati ekyo kulya akoma kuwa kya misana. Ampa kwa ka katogo kenyini yako. Buluna kulya katogo. Okay, nenda woli mukosefu kosefu. Kati okolota ngatu oli mulwadde. Anti kati wenva onga ngula ka makerenda. Makerenda kigotero mira. Wampa ka ampiklops. Ngula ka ampiklops za bitano. Ne panado. Ne mirako. Kati lwachi embale sijole mu kisera kinene. Mbera ya anti so kutukayo. Embera ya kutiso kutuke waka. Chiche wa singo kwela likidi. Mabanja gabene. Mwache? Mabanja gabene. Mbale yenyine yenyine wali ya wakubanda. Neda. Mbale ndoza nti obao enakola kwao. Na subulu kusonda kaka sente. Nesa sule sente zuri omuwala. Olio mchala wadamu na ukomunikati nganae? Yangu virako. Nemu gamba kano nye nja kuwanga wa debili obe satu. Wenafu na anga nkusindi kila kaa katono. Ya kugama anti ya abirawa? Ali mukono. Mukono? Kati ebyo kumusingira passport ya soka na abivako? Ebi ya passport tuwa singa na eko ya port na sanga agensi. Kati esimu jia sembio ya sembio kukubirati? Esimu. Oba wike wede. Na kutuki za kasende ku. Mugamba kano nye chokola. Kati chofola ba ndi wano mweyo. Bwe mfune sentezo mfuba nyo enterekeko 10,500. 10,500? Kube 5,000 kati ena kuzino mbade mulwadde. Nga nangulira eddagala naye mwenyini. Oluusi enaku ezimu tangulirako. Kati 5,000 nga ngula ka makerenda. Olukumi nengulako oluusi. 5,000 byogulako makerenda. Olukumi nengulako oluusi. Oba nengulako oba sukaali wa 5,000. Sukaali wa 5,000 eba kwota. Aba wakati wa kwota. Wakati wa kwota. Ero wa mutunda? Aba wakati wa kwota. Nywamu enako bbiri. Koze saako leero. Nenkya. Mba nvudaawo. Kati obeera nani wane rugazi? Mwanyi nazi. Muganda wa? Ye mbeera jali mweli etya. Inacha asobola kusapoti. Naye si mbeera. Naye ali awo yeeyiya bweyiya. Kati abaana b'omukaaga gye wabaleka mu kyalo bo bali batya? Abaana si babi. Kasita baŋŋamba nti balamu. Kwe gamba walabanga wodde ewaka. Ekyamazima ogenda okwongera okusiraanira awo obeere nga tolina kyoyinza tatira. Nga sirina sente z'omwana oli zinuma. Naye nagamba neŋŋamba n'enaafunanga emitwalo ebiri oba mutwalo ajja kuguma amusindikire ng'olw'embeera gye ndimu kuba nange si yaki. Kitegeeza omukyala oyo bwe tumukubira essimu nga sente weeziri tusobola omusisinkana ne tuzimukwasa. Nga twogedde naye kisoboka. Bannange abalaba emboozi eyasooka omukyala ono Doreen eyagenda e Saudi okubaako engeri gy'akyusaamu obulamu bwe. Mujjukira nti we yali akomawo ku kisaayo ky'ennyonyi yatuuka e Dubai bambi ennyonyi n'ebaleka n'aba nga talina ngeri w'ayinza tuuka mu Uganda. Waliwo omukyala gwe twebaze nnyo muzira kisa yasobola omugamba nze kankufunira 5,000 otuuke mu ggwanga erya Uganda bw'onaatuuka onsingire passport yo. Agenda tuka ku kisaawe entebe bambi nga talina na sente za COVID era n'abeera waawo n'anoonya sente za COVID. Omukyala n'atambula n'akwata kubona agenda. Kati mu process eyo
ngambo tufu twali tuina muza Mbale afe ne tubako wetumuteeka ne tumanya nti kati wano wetumutadde agenda kutuuka ewaka matu teyasobola kubanga agenda wakorenso nga janyonyodde ebbanja oba amabanja ngalaba gamuli mu bulago awetogera sawa zineno nkulabye utambula owenyera oyina we chikuruma oyina buzibu nayo buzibu nange sibutegeera ndaba bulabye embeera yatabuka butabusi bwatandika ddi era kati saawa eno okunyiikirira ennyo naku bbiri kati naye Katonda akuleese simanyi oba yawulidde okusaba kwange nakuzuukusa omutima kuba si kwenyumiikiriza obulamu oyinza okundaba naye sirina obulamu bwange bubi nnyo. Kati kaakati waliwo omukyala eyabadde eyo mu ggwanga lya Oman yangamba talina kinene nnyo ngera omanyi nangamba uwonaaba ofunye obudde ojja tuukako w'omukyalo oyo obekuobaka bakolaki bomukwasa yalaba emboozi yo kuba naye kadaama nga ggwe wali ogenza okukola nampa akasente si kangi nnyo andabe wane gampa akasente si kangi nnyo kali waneno muki mu bbaasa okiwulira njagala osooka okakwata naye towekosanye kwata nampaka n'akasente nze ng'omuntu nange wano wendi sitambudde bulungi naye nandyagadde nze nganzi nkufunire saawa zino kyosobola okutuusako ki engalo ogatte kuneeno okiwulira bulungi nnyo zino zivawoyo omukyala si nnyingi nnyo naye kyemmeka sobola okuyambako kano osobola okugula eddagala erisobola okwongera okukola ki okuweweezaako kensobodde okukola ki okutoola n'omuntu yenayena yenna anaabeera eyo nga mu butuufu alina engeri gy'asobola okukonekitingamu nange ng'oyita ku namba 0 7 0 9 8 5 2 mannya eri mugasega wa mulishidi twandyagadde okuyamba muganda waffe kyasinga okwetaaga ndowooza kwe kujjanjabibwa kyekisooka ekyokubiri addeyo waka asinkane ku baana be omukaaga obulamu bwe tusobole okuba nga tubuzza engulu munange sooka obeeka ekigambo ky'ogamba oyo omukyala mukyala munange banyanjulidde nti kadaama munange naye munaye neeyanziza obubaka bwange bwompadde neeyanziza neeyanzeege tojanga okwo Katonda yeebale kugabirira era waje akuddizeewo nnyabo neeyanziza neeyanzeege kale y'oyo omukyala omu gwe mbadde n'akafunawo naawe yagala omwegattako sobole okukyusa obulamu kyenjagala kwe kumulaba ng'azeeyo Mbale nga mulamu ng'ate n'obujjanjabi abufuna kati obadde okyanyumiza ku ky'obulwadde ng'oŋŋamba nti wakosebwa okutandika owulira obulumi oŋŋamba ennaku bbiri emabega olowooza obukosefu obwo bwatandika era bwavaawa obukosefu n'abufuna eno yennyini e Uganda kyo kyatuukamu nga kampuni kale wali ebintu byeyampisaamu ebitaali ebirungi era nengezaako nnyo okubagamba ne bagamba tewali buzibu obunaakutuukako naye okuva nga wenadda nedda ndaba obulamu bweyongera kwenooneka bwonoonesiika ti nze nange n'ekitwala neŋŋamba nedda nyinza okuba ekintu kyonna tuusibwako ku kampuni kino kyekindeetedde bino byonna kuba kino ekirwadde kyali tekinumangako obulumi obuwulira wa buwulira wansi eno munda mu bukyala nzenna nazitowa munumuukamuuka munnuma tewabufunira eno gye wali oli mu hostero hostero wekuba kufunirayo
Ndoza nafunira yo olwembera gye nali nti bansibira mu kiyumba waguru nga Siria sinywa kati ate jukira na veno bano nababeno balina bye baali bankoze mu kaseera akati myaka akamwaka mu kaseera akaaliwo bye bakola baali babikola nti bikuyambe ki ngende nga ndi bulungi ki kye bakola Banzi kisamu olubuto. Bakugamu olubuto. Umwage na kumedi kwa wachizu ya ntoyinu olubuto. Nali nina. Kati aha, wachiba alukujamu umu. Ngende. Osoboro gena. Okay. Kati mkujamu olubuto. Bakutu wala mtu walilo. Baini duwalilo liawe mweba antu wala. Nuru jamu olubuto. Omusajja n'akuba empiso n'anfumitanya empiso. Zino zenyini zino zebatukuba mu magundi gano. Nanyingiza nga empiso wanfumita kuno abaana kati ky'ova olaba. Ate ne mbagamba ndikuba nabagamba ne mbagamba mba munsazeemu olubuto mundeke nkole ki nzireyo ewaka. Ne bagamba nedda. Wabagamba mugenze ku medical nabagamba wemwe musanzeemu olubuto mundeke ngende waka ne parking ebintu byange nali nkomawo musawo nampita ngogene mbale nali nkomawo kuba nali mazo okubira mukama ange nga amubuulidde ne mugamba munange ABCD naye sijja kusobola kola ki kugenda biganye nangamba komawo kati nali ndyawo musawo nampita musawo yampita nangamba ati ne mugamba musawo leka nsireyo wenazaala njagira wenazaala muli nfunira chansi endala nkoleki ngende nangamba totawaana era oba ogenza ebyo bikoze eki biwufudde tetusobola afulumya tikiti yo mirundi ebiri ngaye tukuteeseemu ssente olwedde baali bakutaddemu ssente anti kati bagamba nti baali banteeseemu ssente zaabwe ne mbagamba kati nkole ntya nangamba olubuto lugyeemu ogende ne mbagamba nze siina ssente nga baagala emitwalo 15 ne mbagamba siina ssente omusawo nangamba kye ssente gwe jangu tugende naafuna piki naaba n'eddwaliro lyeyakola ki yeyantwala mu ddwaliro omwo kati ne mugamba naye nze mpulira bagamba nti omuntu bw'ojyamu olubuto era lusigala lukola ki lulaga mu mubiri nangamba tioli buzibu bwona obunaakutuusibwako wadde era ojja kugenda ekyuma kisikemu omusaayi gwona kimalemu otuuke eri nga tolina kizibu kyona ekinaaba kikoze eki ekikutuusiddwako ate nanteeka ku piki ne bantwala newankubadde transport era nali simulina mu kaseera nanteekaku wa boda n'akola ki n'akutwala kati oba engeri gye bankubbeenya ebyuma n'okunfumita oba empiso kubanga era kyemanyira ddala nabo bamanyi nti zikosa bwe bamala okukinkola nali nkomawo metron n'agamba ati lwaki bafumitafumita abaana empiso kuna baana bazifumita kuna baana basi kemso ne bayingizaamu eddagala ne bagikufumita nga oli etisi ne bakufumitafumita n'agamba ati bafumita abaana bajakosa abaana n'abaana era nakyogenda nali neebase ne ngamba mukazi ono olaba ayogera ekintu kino kyekano baludde nga bakola ekintu kino ngaolwamaze zikufumita bamaze ngabamala n'ogendera ku bigambo by'omusawo nga akugambye nti kitulugyemu oba yakutwala sipiika anti nali ndyeri nga mpakinze ebintu n'antumira metroni atugenda ogamba oyo owolubuto akole ki ajye olubuto balukebera nga luli myezi ngemeka lwali mwezi gumu n'ennaku 10 ne bantwala ku sikaningi ne bambuulira ebbanga lyalwo naye kati wenjogerera wano kuba dokita we yali akinkola yagamba ati omwana abadde ku mukono guno kwatudde naye alinga we yanzija
walinga wazimba kuba mpulira muli obulumi bw'amaanyi nnyo ku saidi wennyini. Omwami we yakitegeerako? Teyategeera ng'enzi. Wamukimugamba ng'ogenze? Yategeera ng'enzi. Wamukubira n'omugamba? Ndowooza alina abaana oba abaayogera nga ng'enze simanyi. Kuba nina mikwano gyange be nalekayo. Kati mune bamugamba nti Doreen yagenze naye yagenze mulwadde. Kanaalyoka bamubuulira. Anaabitabukiramu. Kati ova olaba obulwadde nga ebigenze biri kunzingako biti. Naye yakubidde oli esimu. Kati omwami wo yakubidde ani? Yakubidde oli agent anti namubuulidde. Ono mukyala n'abajopadde. Namugamba omukazi wange kino nga mwamutwala ne mumugyisamu olubuto kati saa zino yakomawo ali eyo ali kufiira wabweru tatuukana waka kati mwe munaamanya kati oyo ku agenti kwe kugamba nzireyo e Kampala bagule ki bennyini banzijanjabe kati ndowooza agenti katumukubireko ko tulabe yeki kyayinza okuba nga agamba ayogerako eno ensonga. Jebareko nyabo? Kale sawa nagirare. Kale. Ono mukyala Nuru? Yes, sir. Kati kaakati? Amanya nze siga wa Mulishidi. Nayogedde muno n'omukyala Doreen. Nangamba nti mwamugambyeko mumwetaaga ajje e Kampala asobole okufuna obujjanjabi. Kye mmanyi embeera gy'alimu ogimanyi? Wangi? Bagambye akola ki? Ali Lugazi kamukuwa yogere muko naye. Nsoko yogere muko naye. Kuno kutukono. Hello? Wanji? Doi ni katani je wate namba yangu. Nze ngambi nkubira ko nga sine ya time. Doi ni oli mumbera ki? Nae nuru ndi bubi. Simanyi buzibu ki banange. Chichi ekyakutuukako biki ebirala? Anti nga w'obimanyi nti bantwala ne banzigisaamu olubuto. Nabuuza musawo yagamba wasinya booda tewali muntu yakutwala mu ddwaliro. Kati nze nali mmanyi eddwaliro gyamwe gye bagiramu embuto gye riri. Babakulagira kati ekikinali nze nabadde ngamba kitaako kubanga bagamba waliwo abakuwa ne ssente. Kati mate gyatwaza kuja ku ofiisi olumiriza abantu abo nga kituufu baakikola. Komao. Kati musawo nantumira metroni najampita nangamba bakuyita eri nengenda nagenda okutuuka nasangawo owa boda musawo namulagirira ati mutwale ku ddwaliro olaba ovaawo ku ofiisi oyambukako waggulu awo. Eddwaliro weeriri era kasitova ku kampuni olinnya waggulu awo n'agamba owa booda atumutwala ku ddwaliro simanyi ati aliitani waggulu wali nze nti sina sente za booda.
musawo n'angamba ati gwe tuula nze ndi kujja ku ddwaliro. Era ne ku ddwaliro bwe twatuukayo nze nabagamba nze mundeese wano nze sina ade kikumi mwenyini n'ayogera ne dokita ati oyo mukoleko. Nuru gwe nze sikulabanga nako nze wakoma kuntwala. N'agamba bali bankoleko ne bangamba oyina esente ne mbagamba nze sirina. Omusawo n'angamba ati wonaaba ogenze Saudi omwezi gumu ojja kola esente zaffe otusindikire. Naye teyampaako sente, asobola kumuwaayiriza nti yampaako sente. Omukazi baamutwala ne bamugamba bamugyemu ne bangamba mbaweereza esente. Kati musawo yagenda okuuda nga bamaze okukola ki okunzigyamu kuba namubuuza ne mugamba musawo mangi mwezi gumu n'ennaku kumi kuba namugamba ne mugamba kuba wenkola abortion mpulira ebintu bino nti ebintu bino bisigala mbu bibeera mu mubiri paka. Musawo n'angamba teri ekyuma kigenda kunuuniramu ddalade n'akasaayi koona togenda kubeera nako. Kati esaawa zino oba nze ngamba empiso ze banfumitafumita ze zankosa simanyi. Wanki? Bwenatuuka e Saudi anti kati jjukira banzigya mu lwali lwakuna kiro neŋŋenda olwokutaano ne ntuukira ku kiyumba okukola nga womanyi nenkola ate jjukira nagenda sinaako bujjanjabi saagendako wadde nga womanyi embeera. Nze nga bwe banteekamu ebintu ebyo kale gwe nava ne mu ddwaliro nga ndi mulwadde ennyo era we nakomawo ne bangambanga nti otajja kwekaza n'otambula togenda kugenda kwegamba n'embeera awo bwenti embeera nze nali kale obulamu bwange tebwali bulungi. Nze ndi lugazi oyo akulimbye bulimbi bwa mwanyi nazze. Wanki? Mwanyi okwo oyo. Akupeeza encha kofi. Ngenda nsinka nani? Faamu. Atukulira ffe. Bulabe olumusaamu. Kati ngambe nti kuba okumunyenyera kikutuuseko ebigambo limu mbeera nnyo oba kiki ekyavunda simanyi oba nina kye nakosebwa ekyamaanyi sikyasobola kutuula. Era musa yankubidde essimu n'angamba gamba Nuru agambye genda e Kampala bakujjanjaba. Kale ebyo wangi anti mbadde mbanyi nti oba leero nzigye kuba Nuru mbadde nfudde ekiro ndi ng'ali kuzibikira wansi wazito ewalinga awaagala okuyiika buyiisi n'okutuula obutunzi lutalo
Ate nake sente sawa zino. Katata pao ya gamba sanza matoke na mkani. Mwafu kwa hivyo. Ayo gena buwageza mpako ni sente zenyini. Yanga mbambu hivyo vya mwe. Atuka kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa era ngambi na ngambi ebyo byamwe nga mwali mbagana ne musa uwo ebyo byamwe yogena ne nuru kati simanyi Zetangu vina kwa nasimu wade nesente na geza hako msaba ni mgamba nti ndi mulu wade wade chikumi. Era obuzibu nuru nabufunye ndoba navunda oba nafuna kizibu ki oba nabana yakosebwa simanyi kamuganda kamuganda wanji wanji nyabo okay ko office sangi bwawa Kati eddwaliro biru egenda bera ya bwerere. Andi ku yalaga nti baamugamba nti baamutaddemu ssente zaabwe mpitirivu nnyo Kati omukyala ndowooza mumuwulidde ebigambo bye omukyala alaga ekintu kineeno akijjamu alaga nti ye yakoma ku bwejenti ebisigadde gwa lyabikuvunaanyizibwako anti nange nga oba manya embeera zaabwe yajja n'akukima n'akuleeta era nze sobola akulimba nti mumanyi n'efeesi tomanyi wafaanana simumanyi okay kati wabanga ye yakutuma na buli kimu lwaki mu kiseera kineeno tafaayo n'akukomyawo n'akukwasa abantu be yakutwalako ate nayogera kineemusanga mukubo sobola akulimba nti wuuyo ayinza okukubira esimu ebiseera ebyo twali tutambula nga tujjanga ekampala otambule bwoti n'olowooza oti oba onaamusisinkana simulabanga nako kati ye saamu omumanyi akolanga ani simanyi mulimu gwe nze mulabaawo yagaba ebipapula ebyo ebyo bye tutambulirako Kati mu kiseera kineeno embeera nga bweri weetaaga obujjanjabi busookebwako kuba nabo balaga beesamba buli omu ani anaatoola bbiru ya ssente nandiyagadde bannaffe abo abali eyo yenayinayina kyasobola okutoolerayo ki kyewandyetaaza essaawa zino eno gwe ng'omukyala kujjanjabibwa okay kyosinga okwetaaga Ndimulwadde. Omuntu ng'ayagala kuyamba muweereza obubaka yenayinayina ayagala kuyamba. Naye amaanya gange nze nabalayo Doreen. Nga nsaba bujjanjabi kuva ku saidi yammwe. Nsaba buyambi. Munziruukirire. Ebyantuukibako bingi. Bye ntasobola kunyonyola saidi ne saidi naye nsaba
buyambi bwa mwezi janja be banzi janja be okay ebyo kugende bweru wasoka bipozingira dala pakango wonyi mara kuona okay naye okusinka na abana bo te chikulumo okubere no nga tuli nabo katesa zinonewe kinanuma byebimu ebyo ndi mulwade Netaga bujanjabi. Sina sente. Okay. Nebe nagenda na byebimu ebyo safuna ko yade 10. Abula nakose mu kosi bwichoka. Okay. Okolo muli mugwangu mbire mu bitano. Choka ko yagalo guleddagala na buli kimu. Embera bwetu. Kali katika kati yoyo mchala Doreen yagenda e Saudi okubako amene mujakola mu byumba nga abalala bonna era yeyembera jali mukazi watu ali wano lugazi era ndoza mtu laba abamanyi ekube ligende jinja wano tuli mu kalaunda bautu yeke lugazi butusobodde okubanga tutula kubanga mbambi tumusanze ku mulimu jagambe jakola emitwalo oba enkumi bbiri mu bitano oluna kukitegeeza omwezi jibere emitwalo musanvu n'ekitundu kwekuli buli kimu omuntu aina okuliisa abaana mukaaga yava Uganda ogenda okukola kubiri mu bitaano ndowooza zija airtime teziina kye zikola n'omwami bambi talina ssente gwetwali gavumenti nno amukwatizaako basobole okubako kibatuukako atu gavumenti nno bamugamba tukutaddemu ssente nnyingi eza tiketi n'ebirala kubanga bagenda okukebera medical bambi ng'ali lubuto era ali apaakinga ebintu byasooka addeyo waka wali zaala omwana ataakomewo yorekere e Saudi mwatu ensonga eyo nejja bwetyo ne bamutwala mu ddwaliro ng'omuwulidde atufunye omu ku agent yamukonnectinga ku kampani gye yagenderamu n'atunyonyola bwatyo kati n'olwekyo tugenda fuba okulaba nga omukyalo onasinkana mwami Samu naye nga tanabamusinkana okusinziira watugambye nti obulumi bungi era bw'amaanyi tujja kwetaaga tusooke tufune eddwaliro wagenda okujjanjabibwa agenda otuuka eri sinakindi tuyinza n'obutaddayo wasaamu n'ofuna obujjanjabi kubanze tageti yange ya mukyalo ono kuddamu kusisinkana baana be nga mulamu bulungi nnyo kubeera ne waanadda ku woofiisi oyinza okwesanga nti bajja mutambuza genda komawo genda komawo kale bwe kityo wekiri bambi emboozi ya nnaku mu bantu bonna betukimye okukomyawo mukyalo ntu amusanko yapoti naye mwabiraba naye era yeye emboozi yali wano erugazi kale nja kusaba gwe nawenawena n'abasobodde alina kyasobodde okiteekeko ano yeyandyetaaze omukyalo ono atusobola omukutuusako bulungi ng'olina ky'osobola omuyamba ng'olina ky'osobola omukolera obulamu bwe ne busobola okubanga bukyuka kale tujja kwesiima nnyo omunaaba mudduukiridde omulanga gwaffe mukyakazi wattu tumusaze maziga asiiba maziga olw'ennaku emuli ku mutima kale osobola okusiibula abatulaba munange okay naye mwebale kuwuliriza okay nakulaba ebiri mu nsi ebigenda mu maaso n'abatambulira mu mbeera embi ngaffe bwe tuli bwe tuti mwebalire ddala okay bagaliza olunaku olulungi mukama abakuume bakadama banno tubatumiddeeku bakadama banange mwena omuli eyo kampuni bwezito bwezitukola okay. Bagenda ne batuuzaako obuzibu gye bujja ne batwesamba ne bakuleka mu bbanga abakimanyako mwakimanyako naye namwe nsaba bakadama banange abasigalayo namwe temwetaniranga ekintu nga nze kye bansuulamu nekinsuula ku bulabe paka essaawa zino ekintu kyekyo kye bakusuulamu ekyokuni mbalimbambu tukuteeseemu ssente zaffe nyingi bakukozesa kye baagala ngabo ate amaze okikutuusa kulasita okoseddwa ate baganya okuvaayo kukuyamba kati gwobaloosi mbaloosi siina mugaso kati kusaidi yaabwe ate nga bakikola nga bakimanyi nti nejendaga era ngenda kufunirayo ebizibu byebimu ebyo bo bayagala kujayozaayo babala ssente zaabwe
naye namwe mbakubiriza tebabalimba nga nze bwe bankola kale ebintu nga bino eno sometimes tubikola kuvumaganya kampani oba manya g'abantu naye ndoza oluusi tuba twagala kumanya mazima nakugezaako bajjukiza buvunaanyizibwa bwammwe omuntu ng'ono mumanya nti gwe yali amuvunaanyizibwako lwaki waafuna obuzibu obutandikibwako tomuyamba nga nanatuuka eri bannamawulire kuba eno gy'asobola okufuna obuyambi kuba gwe oba olemereddwa so mba njagala kino eno kigende eri mwenna abakola ebintu n'oba kale tukigenderedde naye kampani eyo yebeera yatwala omuntu oba olina okufaayo ngenda kwongereza okunoonyereza kw'oyo omwami Sam manye saidi ye naye omukyalo ono mu kiseera kino eno abaana be beetaaga okulya naye ng'omuntu omulimu gw'okufumba akatugu tegusobola mubeezaawo tegusobola mulabirira wadde omususa oba omujjanjaba twetaaga tukwatise wamu nsaba Allah abongere baraka mu byonna eri oyo yenayinayina n'abanakyatodde naawe omukyalo ono era nammwe abenzikiriza endala nabagamba God bless you gwe nawe n'afaayo n'ogamba omukyalo ono ambeeko kyemuwa kati maama sooka okwate leero tolya akatogo nfunayoko ku kyokula ekyana ekyokunywa then ekinaavaayo tujja bba nga twongerezaakoawo naawe sister eyasobola okuŋŋamba munnange siina embeera y'omukyumba ogimanyi akatono ennyaako bambi katuuse eri omukyalo oyo wadde gw'ogamba nti katono nnyo naeffe tukirabye nga kinene nnyo kuba omuntu abadde afuna 2500 obanga osobodde okumuwa at leastko kigeza oba omuwadde essanyu olunaku olwaleero maybe n'olwenkya naye tujja kuddamu tukukyalireko maybe mbunambiro tulabe ekiddako osobole okujjanjabibwa oli mugumu weekwase katonda teri kitaggwa eriye kale katonda akuleese n'akujjukiza nti kyaliwo mbadde siyinza kwerabira munnange kuba embeera yonasimanyi kubanga nasuze mu maziga enaku ezi okay. Olwajo wankubiidde essimu neŋŋamba alimba oba munnange ŋŋamba Katonda ono amugambye nti omuntu gw'owatwala omuntu eyambadde akantu kano yaŋŋambye nkimanyi tewali nnyo kasente oba kamafuta gwe kwepakira kola kinamuga ogwo mulimu gwange tojja gunzijukiza era weebale nnyo ky'okoze naye ebyo byonabyona tunaabiraba ki oluvannyuma okitegedde bulungi nnyo era nja kudda nange kyenaaba nsobodde nja kuteekamu kale nammwe mwenamwena abali eyo abagamba nti sega batukulaba okyuseemu mu ndabika osaze ku weiti omubiri gukozeemu tolaba nti ŋŋenda nkogamu mwebale nnyo mwebalire ddala eddagala weeriri gwe wenna alyagala osobola olifuna ne likutuukako onawonawo n'abooli erisala omubiri sijjanjaba ndwadde naye nze nkuwa ddagala erisobola okusala ku mubiri n'owona omugejjo omugejjo gwali guntwala kale maama tugenda kudda neyanziza nebeera mugumu